mbaniriza olweggulo lw'olwaleero ku Tamale Mirundi Junior bannange bannayuganda obutamala budde kubanga ensonga nyingi nnyo ze tugenda okunyumyako omwami gwe mundaba naye wano ye mwami Bishop Andrew jo gwe mwalabyeko ku poliisi mu nsonga za mwami Sipapa eyazimaliriza era n'asasula ne ssente eryaki eryettaala erigamanti lyayonooneka byonna omusajja ono ye yabimaze ebyabadde bijjeyo abanene basaalumanya bannaalumanya babuloga bonna nga boogera ku nsonga za Uncle Sipapa kati ye mwami leero gwe nfunye akakisa okutuulako wano naye tuwayeemu katini so ye mwami Bishop Andrew eyalabikiddeko ejjo ku poliisi sema musajja sokula nange okusanga oli ku ttamale mirundi yessebo je alamale okulaba ku katini wano oli ku gweni naye eyamaliriza ensonga za mwami Sipapa ejjo nakulabyeko ku poliisi sooka obuuze ku batulaba abatulaba mwenna bannayuganda n'abatali mbalamusizza mwebale nnyo okubeera naffe mu kiseera kino era mbaagaza emunjagaliza olunaku olwaleero mwebale nnyo kati tutandika abantu bakulabyeko ejjo ku poliisi nga gwe yamaliriza ensonga za Uncle Sipapa Uncle Sipapa omuyita otya mukulu Sipapa muganda wange era mukwano gwange nnyo yes era bwe nawulidde mbandi eyo ku mikutu ngendo okuwulira kerere kerere mukulu Sipapa atomedde omuntu ne ngamba atomedde bameka abafiiriddewo nerula nti tebafudde nti akalabudde mmotoka konze loziroisi nti abezi ne ngamba kati ngendo okuwulira ensonga zonna nga za accident ne ngamba yibuno kusongasonga tumumalanga ne nga nti ne munoonyako muganda wange oyo naŋŋamba waayi bali enange ebiwulira ku twitter naye ziri ku twitter nawulira waliwo kali waliwo gwe nakabulako awo naye ŋŋenda okuwulira ngu bali ku twitter naye nze siri ku twitter nize poliisi empite ne mukati abanana kuyita nti mba ndi awo ŋŋenda okulaba nga ne IGP asuddeko n'alagira kaa mmotoka zonna bazikwate eza Sipapa ne ŋŋamba ate eno nga tebya accident kino nga kisusse ku accident kakati ngaffe abagezigezi abamanyi enkola yaffe Uganda no bwebeera ne ŋŋamba nti gye kiva ntegeddewo era eddagala n'ekikolo ngaffe abakirina era saabadde mubi nenesitula ne ŋŋenda ku poliisi ŋŋende ndabo Ogubadde gye baloopa omusango ku kira division ŋŋenda okutuuka abakulu bonna ne mbasanga ne banyumiza nga bwe gwali ne bagamba mbadde njagala mumpitire omwana gwe baatomera oyo gwe bayita Beni era kye baabadde babiri bamukubira akasimu baabi najja bwazze ne tunyumyamu kawo ne mubuuza ekyaliwo nannyonnyola naŋŋamba nga bwe bamukalabula nere bamugamba nti abagoberere naye nga sipiidi ye ntonotono ate nagenza okumulaba nga mu butuufu sipiidi yo ntono kubeera nga tasobola kubagana banakibuga kaakati awo bwe baamulekerera emabega kwe kugenda ku twitter kubeekikwanakati bwe baamukalabula emmotoka baamugamba nti tusange wali tukusasule ekyo yakiŋŋambye yakikkiriza naye sipiidi yali ntono nga tasobola goba mmotoka zinolw'emmotoka gyeyaliki eba emmotoka mpya mukusipapa z'abaamu tasobola zigwa kwazo z'amaani oyinza obutazigoba oyinza obutazisaa tezisoboka kone emboozi kaakati omwana ne mubuuza ne mugamba naye ku twitter yo ng'oyina ke wasuulamu ko ke nnalaba ng'ogamba Sipapa yakugirayo emmundu nga maze okukutomera naŋŋamba ekituufu kiri nti nange nnoonya sympathy nga ŋŋenda okulaba ŋŋamba nti just atomedde butomezi tebajja kumpuliriza naye bwe njogera ku kyemmundu abajja kumpuliriza ne mugamba naye ffenna tuli bavubuka ebintu by'okuwaayiriza n'okukonjera si birungi ate ne mugamba ekirala mukulu Sipapa aba yakutomera tiyava wuwe nga ze kunoonya gwakutomere kyovuna tebakita accident kituuka nga takigenderedde ate n'ekintu ekirala emmotoka Sipapa gy'avuga ekwata mu kawumbi tesobola kubanga yavaayo ejetomere abantu ku nguudo kuba bampa yayo mu butuufu kubanga nze ebyemmotoka mbimanyi nga bampa yayo esobola okugula ezemmotoka nga ssatu kati mubunga mu buli mbeera tasobola kubanga yajja kukola ki kutomera ye n'ekimunyonnyolamu nengezaako kumutegeeza embeera y'ebidduka nga bibeera ku nguudo bambi n'akitegeera kyenva mubuuza ne mugamba nze kindeese wano nzize nga mukwano gwa Sipapa ndowooza bwe yakutomera n'otasobola kumusanga
tumwasura kuatagana. Naye chindeso wano njagala ombuliro yagala chi. Chonna choyogera ngenda chikola. Nangamba kakati kansoke kubireko balo yabange kankubire nemugamba batomera gusiro yawo. Bwemuliro yagala chi. Nangamba kale kambuze makanika wange nemuwamu obude nafulume bweru. Nakubira awo yakubide. Mubira kubide awo sategede baba debandi. Nakomona ngamba tukwatagane cha. Nemugamba mukuru ben. Sibeera nze saidi z'ekireno gye mubeera zembeera wala naye ekindeese mali yatumalirize wano kuba ensente si kye kizibu kyaffe yogera bwogezi munaye nga Beni aŋŋamba njagala nnyo ntwalo nkaaga ne mugamba nzikuwadde saala muze nakulamuza ne mugamba nzikuwadde kyabaga nti soko olindeko n'ebiseera byange bye namala mukwetoolako nze mmeka nti biri kino emugana zo nzikuwadde Linda ke wamu ya sosa saba sete meka Munga aga Kati bambi mugara wako yopini china mula vieko Ndoze ya badaloze munga aga sete nyingi Atatu inzo kula mzamu na ye tusalireko Mukuru tupapala tunda mutunguru Oba nyanya Nchova kunga yoku miruku mineta sebu Ilo msonga songo ofi mbiku anoji Nafi tupa tumumala Ile ni munga yokiride ku polisi Zikuwele do sete yezo Abo tuwa mbaliza au ne munga amba chemba denku saba ojeyo omusango kubosa suliddwa emmotoka yo tukyabanja ate mwana wa tujinja kankusese kyasinza okunnyumira mbadde niza agamenti ayagala motoka mpya we mbadde njagala tumugulire empya naye yeewuunye nategeeza okuwulira akabira bbabalindako ikwatira mukatini kwega yabadde afunye omukisa ogw'omugulira emmotoka empya naye teyakisabye ekyo Ate kola bodi omena zinechisawu kati nganize ye mama azemba lijala moto kapya kubaka kamoto kamili na sacho mutano ke yali avuga ke yali avuga ate goro tumu goro mukuru ya mukalabula kubanze bansange yiganga twali mulali si papa ya dene bisawu ebye sente bilo ninga bibili mwata ezasi gali yiganga ngazi kasuse kasuse aba bane Uganda bafune mu koko munyu kati linga ma milioni ya sacho mutano era Butukula kabenzi ne tukamua. Kubanga motoka zokka omukulu sipapa za tambulira mu za buumbi. Za buumbi. So kati aje ekyasinzo okunkola obubi omwana ono yakoze bubi era simanya kumanya. Bade niza okuba nalabye abantu abamaanyi mu ggwanga lino naye babazeemu amaanyi mu butuufu. Yes sir. Bakama baffe mwatumazeemu amaanyi. Abawa specifically. Specifically ngenda kukumenya amannya kubaka tizeri musajja mukulu sikubyo bigambo. Nagendo kulaba IGP wafande kasinje nayogera mwami sipapa nendo kulaba ni IGP na inga wade milagiro bakwate nezili ya waka nengayi mkulu sipapa netuganye kwa ole moto kwa angaya ya avuze bili zoka sipapa ine moto kezuwe la makumi asatu kati zonaba zikuwate zona za atome dene mu kakati mbade njagala nyo mwana ngambi chayagala ampia ateno mwana tuka mkubuli nemuru jeyo tulina ye moto kempia angata zifuga angana kwa Tuwali jemu wezi tumpemu netu jemu wangapia. Ngojiri kona namba. Na ina agenda yogira. Kupa tuwasi katina beida we. Kumusonga ile nini. Kuyaka motoka. Ngajia lupa kazanche motoka techiba chisibu nyo. Na ilu wakubanche abantu abamu. Batu alaba la mubi. Mkulisi papasi musajia mubi. Bobu zaka abantu abamu sinka nyeko. Ni batula muko na hii. Musajia muyambi. Musajia wachisa. Kito chitofu nyayambi abantu bandi. Ela. Bwena uli abantu unga wogira kumukulisi papa. Nebagama jeisa mubi. Afuga mubi. Ningamba yi era banoza bamula ba ku TV musajja wattu kuba na Uganda bayambi era bwena uliranga abantu baga bayina complaint nyingi simanya bichi afuga bubi atomera tomera ningamba failo zili mega ku police ngale twabanga yo ne mwe bali nyokomba dinja na nyokulira nja ina failo ku police ka sangati aina na failo sabi ku CPS sazi ulideko failo jibogira bonga yeye mu atele kununda okusose ningamba singa basimba abantu sipapa bakole de birungi ne basobezzaako Ngakaza mubasobeza ngo Jacoba Mafia abamulwana ajja kuboye bwato medle kusose kuba nini ngati kichichino kati mwana watu nganda wa foyo Ben kati atenda tisinema na kuira bila Ben badde simanye tumuzeyi we mumanyi muzeyi munaye mukwano gwange kati atenda badde ndi awo nakuira kasimana ngati owaiti oyo mutawani wange ninga olimba Katati inga zingatu wate gila, danti yunu mtu biyawe. Mtu biya family. Mtu biya family, nga bantu tuwe manye. Omwana, soko utangaze kubatuliriza, kukoze seri nya Beni. Ye mwana agambi buwa, anko sipapa gwe yatome na batu wachitege. Yes, yes. Tata muna inga mumanye mkwanuwa musajja muna business. Musajja murungi nyo. Era, naiba ambi mzei wa Beni, njagalo kuwebaza. Omwana osimobi.
kubali badde musubiramu attitude embinga tuteesaganya naye nengenzo okulabanga yakuzibwa wakuza bulungi abaana muzeeyi nkusiima nnyo kwekyo webale nnyo webalira eddala ye muzeeyi ajja kukitegeera kaakati munnaaye eggulo nga tukola tutya ng'omwana tumuwa akasente ng'asanyuka bulungi nnyo era namusabye ne mugamba dde nkusaba ofuneyo olunaku mukulu Sipapa tutebikeyo kacayi tutuleko awantu tunywemu tubeeko bye tunyumyako ebyamagezi okuba kakati kibi nnyo abavubuka ngaffe okudda mu kwesikasikaŋŋana accident kuba nagenda ne ŋŋanti Sipapa avaire eri mu Eastern ono eno mu Eastern embeera eva kuki wakukyalo kyewaabwe nti babba ettaka lyabwe oba yabbanga emiyembe gyabwe ne ffene ku kyalo ŋŋenda okukizuula nga tewali mbalana tewali ki naye ab'emitima emibi mukikomye mutuswaza kuba akantu akatono bwe kati neempuliramu ab'ebitogi abanene bonna ne bakuba amasimu nga bagamba ali untouchable hawo yakigamba ani ekyo so mbadde nsaba na Uganda tulekeraawo okukozesa bubi amanya g'abannaffe kubasiiga enziro n'okukonjera emitima emibi kwegamba tebinyuma naye kitukoze bulungi nti omwana akasongasonga akabadde kajjeyo abanene abawanvu n'abampi abeeru n'abaddugavu ab'ebitogi n'abatalina abamaanyi n'abanafu bakuba enduulu bakuba akalaaca ku mmotoka ekyo twakimaze era ndowooza era nokyo tugene mu ddiiro kuba kati ekyemotoka kyawedde naye ate mukulu junior yes, sir. Enseeno nzibu nnyo nabadde ndi awo nga twakamala ebyakamotoka ŋŋenda okulaba waliwo omukulu nga beeta andu kyamagero kulu andu kyamagero amazeemu nnyo amaanyi musajja munamawulire kale yadde tamanyikiddwa nnyo naye kale asoma amawulire ku tvmu naye ebigambo bye yayogedde ŋŋenza okulaba nga sibya mumutima mulungi omanyi jumya ebiseera ebisinga omuntu bw'obanga tomusisinkanangako n'oyogerako naye oba n'akulaga ezzalawu oba n'akulaga empisa embi nga tonaba kumukonjera n'ebigambo eby'amaanyi osookanga n'osooka weebuuza kuba mumanyi omuntu oyo yeeyisa atya naye mukulu kyamagero yamazeemu amaanyi okuyimirira kugundi ku mukutu ogumu n'awanda omuliro oyinsipapa balina amaalo bakalaba essente olololololo nini ngamba ti mukulu kyamagero bemutunuulira hali agenda mu myaka ataano alumba ku fulo waggulu Sipapa bwemerako wa myaka asatu ali 30s niŋŋamba naye kaakati tutuuse kuwemuka ate omusajja omukulu otudde ku baana betwali badde tugamba nti bato baffe tubawabule kuba kati mukulu kyamagero baitha omusajja mugezigezi n'ebigambo ebimubamu byamagezi era naali badde musuubira okuwa ebigambo ebyamagezi nga advisinga so si kuyiwamu balafini ne peterooli mu kaliro akasigala akatonotono n'ayongeramu peterooli nti bigende waggulu ye ne munne nga bwe baabadde naye mukulu kyamagero twagala okutegeeza akuba nawulidde nga agamba nti gavumenti eno etukoze bubi nnyo mu buli myaka etaano ereeta abantu nga basipapa nga ba Brian White nga ba Michael Ezra bajja myaka etaano ne bakyankalanya awo olumala ne baggwamu mukulu kyamagero engeri gye nkumanyiimu wakamala ku media emyaka 10 ng'oli mu media gy'amawulire mukulu Sipapa amaze mu life ye emyaka 13 ng'akikuba bonna b'oyogera bamusangawo ate ne bamulekawo ate ati njagala okutegeeza oyinza okulowooza nti naye agenda nga bali omanyi mwagala nnyo ebyonoonese nalidde ng'abuuza mu Sipapa sente azijjawa ne njagala okubuuza bwe yali omwavu nga tebaamubuuza nti owaayi Sipapa obwavu obujjawa n'osobiroga n'olimwa bulimwa kakati n'olw'ensonga eyo bannayuganda mbadde njagala tweyagalize bithawe mukulu junior ekizibu kyatulina wano e Uganda efitina eringa efitina abantu tulina efitina bw'olaba akusinzeeko n'onyiiga n'ozimba akasajja ku mutima bale mutugyeeko emitima ebiri mujja kufa mangu beera ng'owebaza katonda akatono kaakuwadde ekisinga amaanyi n'obukulu mu nsi muno buba bulamu awabaddewo abagamba nti mwami Sipapa nti sente azijja mu gavumenti mbwera nti asooka kulaba pulezidenti ebigambo ebyo nze nabituuma si mutima mubi nenze mbiyita byakyavu ebigambo ebyo byogerako ki kaakati awo wennyini mukulu Sipapa noza bamutegeddwa mu biseera by'okulonda ng'amaze okulaba pulezidenti mukulu Sipapa tajja sente mu gavumenti era ekisinza okunsesa bonna abamulwanyisa balowooza alina bakamaabe abasobola okumugoba bassebo ne bannyabo njagala okubategeeza mumpulirize bulungi ate mukitegeere Sipapa ye boosi wa boosi we
Sipapa ye nyanya, ye butunguru, ye buto, ye kamulali, ye binzali, aliselefu contained, aliselefu confused, ingaba mwe mulowooza. So, mwagoloza ni msebe na agaba sende, sile wangako president, mtu mbugu agabile sende, kani mbugu akulati ya wazimua mbugu, chino chistegeda, wazimua zikolezitia, zikolezitia wazimua, aina ministry chi. Singa kani tuwali loze za mtu singa sipapa abamu chitundu chechimu ne president, tuwali kame muna ya mua okutalo chewa we. Atujogi na ya tisipapa msajia weli muista ni katisila ba wawo uliwa kugambi ya tisende za president uchitike de baba so jena biogera ewe biachana chito bigambo biachinaku ya mbita biachi boda boda umani na badao umana boda boda nga ampita kao na nyimiliza umani mbanga na njima gana papa boda boda chabambu za nangatu wa mzei chie na kurenge dao chie kupolisi ni mungati nangama joba dochi manyeji omulasa afana nye musi papa konza atia mtiare medyo kubo neba studa amani na hizi papa ringa mulasa mwise mulasa nese kanyo lingati niba gada wa papa wansi bako veda so mkulu si papa chutufu mulasa mulasa sebo tu kumanyingo muku bantu waba amani baburoga tukala bie nyonga bai miridine mwami si papa unlike ku Twitter waluwa babuloga haba gambi enti no sipapa tumumanyi vyo nebi mwogeru wako bijuete kocho shogira kocho babuloga habo ate bambi mbeba ziza nyo babuloga habo kubanga bamanyi ate wogendo kuchete geleza babuloga mwona bafude yune wogera bali informed tumamada kogele vya anjwa anjwa kubwa kubano hey ya genzi wa salimu salimu ya mwa desenti ya genzi manyo wa msebeni na mwa senti yubali siduli lakako so babuloga haba yogete the statement za hawe sewu njiza nyo kwa mbadechi wa sobi na mtu bali informed tiba mwana kuhugira kubuke na nabigambo bibata manjite bibata jepiraka kuba bali informed bibata manje bigenda maso mkwanga mbago vede nsonga kumusonga ati mkulu sipa panda kuba musanze kumapo nga achukubi na dano kuchogoroza so abobo na ababa debe na mwendo woza ati sipa pasente za government siza government kubanga amazemu chintu chino emyaka kubali ya kumineji kumineza tu ati Museveni ya kamula ba wano mkulunde kutumazi so ewe vyo na vyevogela vyavwelele vyavulimba sipapa sente zize yes angatuna atedo kumaliza ba ejeri kuma president yeribadeli mkuma abantu baino o Bible zanti sipapa a businessman yes ajati okufuna privilege yenu abantu abamuwe bavoka gamanti obo sanga government ye muyimirizawo like abantu be explain because abana Uganda abamu tebamanyi kunsonge ye nyini ninawo mukuru omulale yakubida akasimu nambuza nangamba naye wa amanyi choya wasipapa amanyi ya muwa security o ngaluza mbo ya mwesent mukuru sipapa okumuwa SFC mukume abo yasika na president wa mukaruka na akawedde nga president amulabye mu ekyenja ulo by the way lwakubanti bana Uganda fina nyeza lawo olibo alaba sipa pangi lija afana mne nyamba la yine miaka jalimu agina roho za tibenka na chitofu tibenka mwenka na sipa pa aine chirungo nze ngaita masanyarazi sipa pa ina masanyarazi kadi lwa ole bubo ina manaze galina ntitaina kwaita abantu bwayimira bakungana ne bayika twagende nali murale jinja ne yiganga gabantu bakunkumu kabaje bamurabe sipapa yero yono hinga tafana na chetulira so sipapa okumuwa security kuchobuziza president nga sipapa mazo okumulaba nga anonya ba mobilizer ba NRM asipapa ya musabe chintu chimuna amugama nzo kubira mobilizer wa NRM sari chibade ko nabuzibu na ibi bya NRM biri mu nyaka vuyo biri mu nyengo kola bimba mafia bajja kunzichira obwerere bande so bwana bwangu obuto president namusubiza nti nja kukuuma n'ebintu byo era basebo ne banyabo his excellence the president of mwewulire ko mulanga agamba era kyali yabadde kyamagiro by the way yamaze mu nyamanyi nangamba abasipapa baina ba amanyiyo omukulu omu mu government na namuwa obusente sente omukulu namuwa amajega mukuume mukulu kyamagiro mbadde mayito oli informed e Uganda wano bolaba ng'omuntu yennanga akuumwa amajeba ku police bulaba ng'omuntu yenanga akuumwa amagye nga si mukozi wa government my friend sibyakyenyeje
ate siria kusitreat kubanga majite baka gaba ngabi nyebwa nadala aga kuma president aga SFC aga kuma president elie je teririko aligaba ujeko president era awo naba bade balowoza mbu Sipapa bichi abasirikale yabapangisa bichi tabapangisa bamwebwa okumukuma as a senior citizen of Uganda alile tofali yayongedde both on the economy of Uganda atende mulifeshi nabavubuka beda avubuka banji bamulabira ko ne baganti twali agaddo kubanga Sipapa era Sipapa ngezeza ko nyoko mugamba nti manandi kusabye tufune muko kubudde tuogereko na abavubuka bannafa bana Uganda tubategeeze omuntu abatya mu bwavu wochuwa chikolotya neri wakuba badde akyali bize n'ebintu ebimu oba ebirala ajja kufuna obudde ajja abasomesi mu abali eyo abalowooza mbu za Illuminati za Museveni zaani so kyekyo mugamba nga nnaatera okumaliza emirundi mingi tulabye nga mwami Sipapa buli wabeera abantu bajja wiringire tabasasula tabagula bajja n'abeera nabo n'anyumya nabo amidst that kino kireeseewo nnyo abantu okutandika okugaa nti oba abamulwanyisa mu gavumenti because abamu bali mu gavumenti oba kyekiba yensaalwa gye bayina ti omuntu ona atagula bantu atawa abantu sente ate ng'abantu bajja wiringire gyali waba ayina waayimiridde abantu bajja ne bamubuuzaako ekyo kyogera kokyo ekyo kinene mukulu junior kyobuuzizza omusajja gwe bayinza Sipapa butono gwe bw'omulaba bayaga nti obutono tebugaana kambula likukaawa Sipapa mu butono bwobwo bwalina kyenagali talina amasannyalaze talina gwayita wabula buli amulabako bw'ati awulira ng'ayagala amusembereko amubuuzeeko siwa opposition siwa NRM sa atali mu byabufuzi si mukadde si muto so beithawe n'ekirala kyebalina okutegeera nga pulezidenti tanaba nakutwala mwami Sipapa lwe yamusisinkana bannayuganda kyebalina okutegeera pulezidenti tamala gasisinkana bantu ebyejjenjeero bakolako ka background check up ne bakumanya gwani okola biki weegisootya so president era yagenda okulaba nga musajja we Sipapa ono mobilizer wa NRM ekiti mwali kikyeyekka ky'ova olaba nti president yamuwa obukuumi oba SFC so si muntu wa bulijjo mwana wange gw'abadde ali eyo ng'olowooza nti muvubuka munno omulabira awo muganda wange omuntu agula emmotoka eyakawumbi ate n'atakoma ku ekyo bwe muleekaanye ennyo mbu yatomedde n'agibasuulira ate bano tubanguze se okimanyi nti olwaleero yakubiddeko essimu ng'ali mu boodi emu ennakawaawo ng'agenza okufunayo ndala lindako emmotoka gye bagamba nti yatomera ngimanyi ekwata mu kawumbi moddo mpya yagisuulidde abapoliisi munaye na mukulu Sipapa era naliko olwo naye awo waliwo omukulu omu yamukubira essimu naye ate kyannaku ky omukulu yamukubira essimu ate department gyagwamu ndala kwega nagwamu amaanyi n'ensoberwa katika mbuzi ekyokulabirako mukulu kyamale kiringa okugamba nti otomedde omuntu oba oli awo ng'ate omukulu akubira essimu wamuzimya moto wa fire brigade yakubira essimu nti emotoka gireete wano bw'obireetegereza nga tebitaalinga omukulu oyo sijja kumwogera erinnya olwakaakati naye nga bwe banaagenda mu maaso ennyo n'okutambulira nnyo ku mvubuka munnaffe ndowooza tujja kujjayo naffe enjala tubeeko ne betumulisaamu ttooki enseebalabe yakitegedde omukulu oyo era emmotoka eyo yagirina Sipapa nalinyonali ku mutwe mugalo kitujja emmotoka yaffe ono mwana wa kabenzi twamumaze okumusasula n'aŋŋamba bishop emmotoka gisoko giveeko eyo zira tugibalekere kuba ye baluma nnyo baitha b'emmotoka eyo gira mukulu junior emmotoka eyo muzita africa erimu emu omwana wange nagiraba moddo mpya erina wifi biki emitto gikola masaaji yeekola ebintu byonna ebyalagira motoka si ya bulijjo infact mu uganda nange naakagirabamu nali sigirabangako moddo bweti si uganda yokka mu east africa tennabaawo mukulu Sipapa yabaddeko kati emmotoka eyo ebadde erumanya abantu nga bawulira efitina bawulira efubitizi bawulira enge omwana omuto emyaka 33 ng'avuga emmotoka eyakawumbi ate ngaali yakaleeta endala mu covid ate bagenda olwa baabakula emmotoka ezo batambulira mu za gavumenti ezigyefaananyiriza naye ng'omwana omuto yiye agivuga bugaali agivugira mu sapato ate lwobana ngaakusese
Ekino abantu okusinga abantu ku Monday baba asibye amataayi nga badduka mu office okunoonya gundi akasente ng'omwana oyo ali mu mpale nnyimpi ne sapatu zino eza bbulu nga ali mu mmotoka yakawumbi yeenyoola kati buli amulaga ne sente azijjawo omusajja oyo bambi ne bazimbawo emitima naye nammwe mukole nnyo oboolyawo Katonda ajja kujjukira Sipapa yazaalibwa mu bintu ebyo naye olw'obugumiikiriza n'okukola ennyo yatuuka n'atuuka w'atuuse era mumukkirize bambi tubeegayiridde abefitina mwewummuzeeko mumukkirize anyumirwe mu ssente ze essente ze mumuleka zinyumirwemu naawe ali eyo ng'oli mu bwavu bw'osaba nnyo Katonda akuyambe ove mu bwavu naye towala na balala tomera kasajja ku mutima awo njogedde ku bakyamagero and style banaye mwetereze kuba kati mukulu kyamagero mu butuufu mbadde mulaba ng'omusajja ow'amagezi omusajja naye amazeemu amaanyi yamazeemu amaanyi bwe ganeensoberwa n'ofitina omwana omuto yaba mutoowo n'omufitina nga lindaba bani simanyi ajja kugwamu gwe naawe kuba kati gwe tolira kati gw'onoogwamu ddi kale ye ajja kugwamu katusuubire taati saalayo ajja kugwamu luliba olwo naye kati gwe atalina onogwamu ddi ate ki ky'otalina so mbadde nsaba emitima egyo emibi egy'okuzimba akasajja ku mitima mwewummuzeeko bw'otalina kyakukola n'unakuvu yesebu nga tumaliriza ababadde balwanisa mwami Sipapa obawa bubaka ki obubaka bwembawa bassebo ne bannyabo abali eyo nga mulwanyisa mukulu Sipapa mwesibe ttaano kuba bbiri tezijja kumala nkiddamu abalwanyisa mukulu Sipapa mwesibe ttaano kuba bbiri tezijja kumala atandika butandisi so obubaka bwe nandibawadde mwalibadde mumwekwatako ne mumubuuza akikola atya mwalibadde mumwebuuzaako bw'akikola n'ababuulira engeri gy'akikolamu osanga nammwe munaavaayoko gye muli eyo mutuukeko gy'ali sinakindi n'okumuyisa kuba tebiriiko limiti nti yasoose okubeera eyo yeka yajja okubeerayo ebbanga lyo n'emyaka n'emyaka naawe osobola munayuganda ali eyo gwe muvuga munaffe naawe ali eyo osobola okubeera nga Sipapa n'okukirawo so tofitina balala yagaliza naawe ofune naye bino ebyefitina ebyokuwalana ebyokukonjera nalabye muganda wange kanabe mugume n'agamba oyo yeyisa bubi ali entachebo wololo neŋŋamba yate kanabe mugume naye lwaki ba selective people be bavuddeyo okwogera ebintu ebyo kakati ba selective people because kanare kyamagero benda babe basinze okuteekamu omuliro abakulu abo munnaye tobanenya bali ku kicuba nze kijja kicuba balina ka mafia network ate bannayuganda ka mbabuulira ekintu kimu bw'olabanga nga waliwo olutalo olugenda mu maaso ababiri abo n'obalaba nga bajjeeyo amaaso manya mafia is at work naye tubawa amagezi abavubuka abo bali bamwetaddeko bakadde jobranjo abantu bedda abakadde banatusonyiwa naye si bonna omuntu omukadde ebiseera ebisinga aba ne fitina kuba aba alaba ng'ali mu evening awaye obudde bumuweddeko takyalina ssuubi kati buli lwalaba omuto awulire fitina ky'ova olaba mukulu junior era bw'onoonyereza abasinze okusiiga abaana abato siriimu bantu bakulu abakadde abo nti agenda n'akulaba ye agenda kufa naga nange kamusiige waki ne bosaba sente meka n'azikuwa so abaana abo bakanda le mugume ne munne kyamagero si mwana ye musajja mukulu kyamagero sikunenya naawe ogwa mukiki kiri ekyabakadde naye kanale bambi eyovaayo osobola okukola ekisingako awo okusinga okukozesa n'owalampa abavubuka banno mu nsi muno nkukakasa tujja kusigalamu nga bali tebaliiwo abakadde abakutumaatuma ogenda ojojobya abalala wagambye Sipapa mbu alina emisango mingi ku poliisi mbadde nkusaba okola nnyo investigative journalism mbadde njagala ogenda ku poliisi onoonyeeyoko ku files mmeka Sipapa z'alina ez'oyogerako ezabaatomedde n'ezo baakubye naye n'ensoberwa n'ennemwa kakati ade mukulu kanale mbadde saagala nnyo tugire nnyo kuba kati mbadde saagala nnyo tugende eyo mbadde saagala fira zuli bannayuganda baithawe tweyise bulungi kakati tekinyuma
kakati nga tumaliriza oinayo kati mami sipapa engeri kati omusango baguggyeyo omusango gwo baguggyeyo kitegeeza abannayuganda nti omusango gw'emmotoka baguggyeyo era kati tewali nnyo kyamaanyi ate mwana wange ekyamaanyi weekiri kuba nawuliddeko ate nga waliwo abamunoonya sipapa ate ng'ekisinga okunzesa abamunoonya siba traffic ate ng'omusango gwe yakozeddwa traffic bataata ne bamaama abali eyo nga muli mu woofiisi sipapa ze yalwanirira mu kalulu beera omukulu kyo n'ekintu ekinnuma ekintu ekyo kimpisa nnyo bubi twali mu kalulu wano ng'abaami abo n'abakyala bali wansi w'emmeeza beekwese nga nuupu efuuse nuupu opositioni nga batutwala yali ku mumwa sipapa nayiwawo omubiri emmotoka ze ne bazikuba amayinja oba onfuna omwana nayiwawo omubiri n'akonvinsinga abaana be kamwokya abaali bakasuka amayinja n'abaali baagala okwokya ebipiira ne babiviirako ddala era kyenjagala okusiba mukulu junior abo bonna abali eyo nga mulowooza nti eno gavumenti yammwe nnyo okukira ku balala mbooba mukikoledde nnyo mbadde nsaba gwali eyo yeefuula ennyo wa NRM oba wa gavumenti eno mugendeko ne mukulu sipapa mu ghetto nga temulina bakuumi ne ku nuupu edikoda mugendeko awo kale muyiteko ku bigere nga buli omu talina bakuumi tulaba ndi bwe baakuba amayinja so wenjagala tutegeerere bano abadde bakomamu omuliro mbusimanya yakuba amasasi ekamwota alina emmundu alina amamundu ani yagamuwa so ebyo byonna ebyokukonjera n'okusiiga enziro tubifiireko ddala sipapa mwaba munoonya twagala okubalabula si mulimu gwammwe kunoonya sipapa ku nsonga za traffic saagala kuboogera kati mannya naye tujja kwogera awo gye bujja mwaba noonya sipapa ku misango gya traffic ogwo mulimu si gwammwe mugulekere traffic department ekole ogwayo ate omusango gwawedde twasasudde omwana yagyeyo n'omusango so bonna abakyamuli akagere simanya bamunoonya bakoze batya bamunoonyako ki beerawo gyali ewuwe waka bamanyiiyo mugende mumubuuzeeko naye ebyokutiisatiisa tetujja kubikkiriza honestly ebyokutiisatiisa mubiviireko ddala mukole ku birala ebisingako awo naye njagala muleme kwerabira nti omwami sipapa yakola omulimu munene nnyo mu bavubuka abaali baweddemu essuubi nga baagala okwokya ekibuga Kampala mu biseera by'okulonda nga balowooza Uganda eggwawo nkya yabazaamu nnyo essuubi era bayiza wekola bwoti gwe wenaawakana ali eyo nti sipapa talina kyakoze sipapa muyaaye buyaaye sipapa mbadde nkusaba tugenda kuyitayo kolonki eya mikono gya basipapa namugambye mbadde njagala tuyiteko friends of sipapa ensi Uganda n'ensi yonna etegeere sipapa alina emikwano kyalina emikwano muntu w'abantu kandiza ekyokulabirako nabadde nina emirimu gyange bwe nawulirira akabeezi ne nga nti aa oyo muganda wange tiyeetaaga nakwetawanya kwata mu nsawo mbw atasobola kataala ate mwana wange kankubuulire nina abaana ba bodaboda abenajeera awo ntinda bwe nabasanze bangamba watukoze bubi nnyo tubadde twandise okwekolamu omulimu tukoŋŋanye obusente bw'ettaala tumuwe omwana oyo atuviire ku musajja waffe omusajja waffe amanyi okutuwaayo omulundi omulala agenda kukuddira wano kumiryo petrol stations sipapa abaana ba bodaboda waabakyamya ne banywa amafuta agatali ga mitwalo etaano ebiri abaana abo ne balabira famire zaabwe ne balabira abakyala baabwe ne bazadde baabwe so omuntu yenna nga yina kyayongerako eri eggwanga mu butuufu tekinyuma kumulwanyisa mwalwanyisa Brian White musajja watu ne yeetamwa ne bimutama n'abivaamu lwa fitina yammwe ne be yali ayamba temusobola kubayamba muli eyo munyumira byonoonese kati mwemwagala ki lwaki temufa ne muvaawo kuba mututama temulina kyemugasa temulina kyemuyamba sente bwemuzifuna ne muzimba mu gavumenti muzimbamu bizimbe bweru wa Uganda naye kisinza okunnyumira America ebintu ebikola bulungi buli abbye wale sente zaffe n'ozitwala eri bajja kuzikwatirayo muleke omwana sipapa ayambe bannayuganda baasobodde ate munaye si mulimu gwe tenda okubayamba bonna ayambako abo baabasobodde ate nze ngamba nnyo abantu n'ekintu ky'okugaba munaye gundi nzenjogera nnyo mu gundi mu kyeddiini ffe abalokole tulinamu kitutuga nti mwoyo mutukuvu anuŋŋamiza junior nti nkuwa essaawa yange nti saavudde waka nga njagala kugikuwa nti nkuzimbireko nkwewaanireko naye bwe mbadde awo ekintu nga kiŋŋamba nti naye essaawa eno bw'ogiwa junior ono ajja kuwulira bulungi ajja kumunyumira munnaayo ekintu ekikugamba ekyo taba gwe taba jjajjaawo oyo aba mwoyo mutukuvu yakugamba nti gabako
Kadi Sipapa munayi ajudiko moyo mutukovu gwe ko maganti gabira ku bantu sente kuba gozirina katunda kuwadde omukisa oyinanga bwoli abala tebalina banayi banayugana njagala okubuuza nga malizi gweyagala nyali ne sente nga azikuweka nga azirya yekka nga abeera mutuka azadde esiwaggulu nga akuyitako nga atalaba ekyokulabirako wano Sipapa bayiza weewe kino zanga bbiri nali ewange nga ndaba ku TV waliwo omwana ono yali yeesiba ekyenda nga takyalya mmere bambi namusuulira bbiri waawo nga bamusabye omwana sente nga essuubi limuweddemu agenda kufa mwe abakulu mu gavumenti temubiraba temulina sente lwaki muyamba abaana we batyo mwe bamulwalako nga mudduka mu America mudduka Germany omuntu avuddeyo okuyamba abala mumulwanyisa aveewo mwagala kututa tugwewo banaye mwewu muziiko mutugendeko mpola tujja n'okutabuka nno twogere ebitajja mujja kutuggyamu ebigambo bannange oyo abadde Bishop Andrew ate simba wakati yaojunye nga sinerabe awo wenyini waliwo omwana emmotoka eya SFC yamutomera nettako omu ono omwana namenyeko omukono yes. Baagaana okumujjanjaba Sipapa abaali ku TV n'alaba omwana oyo nekimukwatako n'anoonya munnamawulire nerabye erinnya ly'omwana we bagunde bannamawulire abo ne batwala Sipapa oyo mwana oyo we yali nagenda ne mulaba oyo mwana sente ze yegundi sente ze musaabala omwana w'accident omukono gwakutukira muno ebifaananyi ebyo bibawa junior babirabi omukono gwakutukako gwona ne gugweri mwana muwala mwana muto Sipapa yeesitula n'ajja n'atwala omwana oyo mu ddwaliro n'awa obweyamu okumujjanjaba paka lwali wona omwana atandise okuwona ate yakoma ku ekyo n'agula emmotoka empya n'agimukwasa n'amugamba guli mwana muto emikono engeri gye gibuuseeko kagulira kamotoka kano kakolebwa kwa ubo ba special kakulabirire mwana wange kankusese bwe yamuwa emmotoka eyo omanyi bwe baagamba oyo Museveni kati yamutumye ezo zede sizize lwaki atuma minisita bannange emboozi tebankadde amanya asigadde nzitamu emirundi Joseph Junior omu ku bakwano nnyo ba mwami Bishop ono n'omwami Sipapa sijja kudda mu bigambo byonna ebyogeddwa naye nga bannayuganda tuggyewo fitina tukolere wamu ng'abavubuka ate abantu abatuyamba tuleme kubasiiga nziro because tojja kunyumira ng'omuntu sente azirya yekka bweba tofunanga ku mukisa guyambiddwa muntu ate tokifuula nti kikolimu leka abayambiddwa bayambibwe ate oboolyawo naawe mukama ali kusobozesa onaku lumu mwami Sipapa naawe n'akuyambako n'akuteerako ettaffaali mu bulamu bwe mu bulamu bwe so bangi ne baateereddeko ettaffaali mu bulamu bwabwe n'akyusa ku mbeera yaabwe nga sesi gavumenti nga si munnabyabufuzi so tujjewo fitina twekwasa omukama Katonda see you mweraba.